Pressure, sukari, kusana wa ya galo kusara msaizi, oba omoge jonga kusumbua. Osobro ita ku 0 musambu ziremu, chenda mokaga, kaga monana, atano mubili. Oina manyo okula mwuri mkulimunga genda gali webi uka, nkuburi da edaga nene lia abo, ligena kubela nga likole lako dala burunji nyo, na mwabasajja, bansi indikanja ki. Noba mitana wa mayanja, lija kubanga, libera delivered. Wenyine woli wulija okubanga likutukira ko dala bali mu gwanga lya Uganda namwe osobola kujja ku office za fe obokuba ku 0 musambu ziremu kena mukaga kaga monana atano mubiri eddagali nene osobola okubanga likutuka ko bulungi nnyo atoli kozese mwatu obulambu ebugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi sente ekula mulamu tereza obulambo osobole okubeera obulungi nokugaggawala mu nsi muneyo nze Sega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa.